Muganda wange. Wanji? Okufuna ng'omukazi akwagala. Continue. Beera nga mwesimbu. Ewali omukazi oyo oba ewali omuwala oyo. Agambye ki? Kubanga ensangi zino kyangu nnyo okufuna omukazi gw'opepeta. Omukazi gw'okola naye mangweno. Continue. Wabula kizibu nnyo okufuna omukazi akwagala. Bangi bali eyo ng'abantu betupepeta oba abantu betulya tetubaagala. Naye nga tubalya. So batono nnyo abakola zimangweno oba abantu abeggala abo abantu bennyini be baagala. Yesu! Ensangi zino omuwala kasitatuuka mu myaka egy'okuzza omukono emabega oba mu myaka egy'okugenda mu periods ze oba mu nsonga ze. Ekiba kiddako mu bwongo bwe abasinga aba alowooza kufuna muvubuka oyo agenda okumulya. Uganda etandise okumpoomera. Chance n'omupepeta naye nga tomwagala. Olw'okuba ye muli mu ndowooza mubaddemu ekimubanja nti kasa neekoona nina okufuna omuvubuka aneggala naawe n'omweggala naye nga sigamba nti omweggadde omwagala. So kyangu nnyo ensangi zino okusanga omuwala ng'ayagala kumweggala. Ennaku zino abantu baagala nnyo okubeggala. So kati wofuna ng'omukazi oyo ayagala okumweggala ate ng'akwagala. Beera mwesimbu gy'ali. Beera mwenkanya gy'ali. Kubanga kyangu nnyo okufuna oyo omukazi gw'ogenda okweggala naye ate kizibu nnyo okufuna oyo omukazi akwagala. Oba ntegeerekese muganda wange. Rather leave this place. Just prepare to go to hell.